Tukoze tuchokulaba nti abaana abato bano bayimbe nnyimba ne zivaayo kubanga abamu bayimbye naye mbagambye mubasibyeko abayimbi abanene mbulumu kimu bibiri ne mukuba omuyimbi omu ku Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday bonga abayimbi abato balituuka ne babotola oba basobola okubotola abayimbi ekisookera ddala bw'ofulumya oluyimba obadde na intention kirwaki walufulumiza kanzikirize nti mwena mwagala lukwate ku bantu. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.